Omwezi oguyise, Joseph Onek nga mutuuze wa Park Mwamul yattibwamu bulumbaganyi obwakolebwa abasajja kkumi abaali bava mu Adjumani. Bano bakozesa busaali. Betty Aponyanga ye mukyala w'omugenzi agamba nti bba yali agoberedde abavubuka abaali bawambiddwa abasajja okuva mu Adjumani. Kyokka naye n'akubibwa obusaali obuteeberezebwa okuba nga bwali bwa butwa. Anton Akol, naye mukiise wa Kira South mu Parliament. Obuzibu abuteeka ku gavumenti etafaayo ku nsonga zino. They come here and kill with impunity and they are protected. Because once they go to Adjumani side, nobody follows them. Even the police on the other side, they don't arrest them. And they are continuing doing the same thing. Ekitundu kyapa mu ggombolola ya Amuru. Kiza kikaayanirwa gavumenti n'abatuuze ababeerako. Kwani alina obwannannyini ku ttaka eriri ku nsalo za disitulikiti zombi eya Amuru n'Adjumani.